ngemana yange njagala nnyo munange lwali lumu waliwo neibaawo nankwana nze byasajja nga sibimanyi nga sibimanyi neiba ngankwana kati ono mukwano gwange nayagala neiba ninga neiba kale amwe you know nga tamwagala akazi tukulwakinga so she was crushing nenga musajja takulashi tamwagala nga gayagala nsi ninga nze yandi virgini nebanaye mana yange nno naawe singa wali oyogera nobabuuzaako bano bagamba hello hello ne emyaka egyali egijja nga webayita iPhone nemana zirina okwogera munnange nga omusajja ngamba hayi nkwagala nnyo biki biki ze nga no nga sibimanyi kati waaliwo eyo bano kano wange nebaŋŋamba baali bakuzinyeeko okuzinamba tebanzinangako ebyaddala tebanzinangako twatuzina kwiso bando ngaoli akuzinazi nokutegeera munange lwali lumu ngaafuna ekisajja kijja kyali awo kirabu yaawo negundi awo awo kukulekaana kukulekaana okukiramu gooti eri wansi kyamanyi linnya lyawo then sides awo waggulu awo walingawo waliwo kirabu kirabu yabagimanyi bagimanye munnange nakugaye nakusanga mu kirabu salwayo nakulwayo nalidi awo shwi nagaya mpita ngamba jangu bishibishi bano bakyali bange baŋŋamba genda genda nange nga ŋŋenda munnange kambalaga okumana eri wano etudde kyoya nga bakyali bange baŋŋamba genda genda munnange nga ŋŋenda kati ntuukayo omusajja ŋŋamba genda onaabe ŋŋenda naaba mana njirongoosa bulungi nnyo nze nno ha omusajja ngage najjamu empale nga nnengera omusolo nalikaseegu nga kyali namulubuto lwa maama wange kireka kubanga saali so surprised saali so I wasn't you know najjamu omusolo gwe nalindawo naŋŋamba mwambaza akapiira naye sibikolangako nenga mwambaza akapiira va mubiri ebintu bye twazanyanga kwiso bando byetwazanyanga wekweka enkukwekule ebyo munnange ng'omusajja aye ne bambi oli tiyakola biromansi mbw alomantinge mbw akwate ku bbeere aa yayingiza buyingiza musolo nga nzina saakaaba bamaana saakaaba tewajja musaayi saakaaba saakola ki natambula na bungi nenzira ewaka mikono gyange nga gimbuuza bibadde bita nabagamba bibadde steady kati munnange nali simanyi nti oyo omusajja akoze ekintu ekitalina kukolebwa yaggula omutuli guguno kambalageko ogiraba ara nanyina emmana naggula omutuli okitegeera yaggula omutuli bannange kati wenavaawo kati kana akalensi kana kali kanjagala kanyinako kulwashinga nze ndyawo nkagiragira kano nkolakola ndi you know those kind of things munnange nemuwe mana oli anti omutuli yaba yagugudde nemuwe mana nasabula naye babigalekagali kali kawooma kali kawooma nemuwe mana nasabula nali ndyawo nenfunayo nomala nemuwe mana nasabula kati ono yaggula nga gulidde banne ngamba oyimana nga basabula era okuva olwo ne banzina bankuba paka kati naye era emana yange ti bei